nnyo mwenna tubaaniriza nnyo tugenda kusookera wano ng'omusaalaba gwaffe guno guweebwa omukisa kano ke kabonero kaffe ng'abakatoliki era nga be tumanyi nti buli kyonna kye tukola mu ekereziya tutandika n'akabonero ka musaalaba era nga bwemumanyi omulamwa gw'omusumba waffe gwatambulirako tulangirira Kristu omukomerere. Omusaalaba guno oguteereddwa mu kifo kino ng'akabonero kaffe bannamasaka. Buli yenna ayingira mu kifo kino amanya nti ono gwe tugoberera. Kaakati mukkirize ansabe omukulu aliwo mu linnya ly'omusumba omusaalaba gwaffe guno aguwa omukisa ate tujja kubeera nga baddembe okujja wano oli n'asomerawo essaala ze ate oluvannyuma tujja kutandika ennyiriri zaffe tugende tutandika emikisa mukama katonda kitaffe obutuukirivu ddala wayagala omusaalaba gw'omwana wo gubeere ensulo y'emikisa gyonna ogutujuira bulimemba yonna gaba oli omulungi ddala tubeere kumpi ffe abawanyisa omusaalaba guno ng'akabonero k'okukkiriza kwaffe bulijjo tuyambe tunywere ku kyamagero ky'okubonaabana kwa kristu mukama eyava n'azuukira era bwekityo tusobole okuyingira mu ssanyu ery'obulamu obw'emirembe gyonna amina. Kristo atugamba